Lwokuna lwa wiiki eno, ekibiina kya FDC lwe kitandika kye kiyise kaweefube w'okuzza ekibiina obuggya oluvannyuma lw'akalulu akaliwo omwezi gwa January. Enteekateeka eno bagenda kugitandikira mu disitulikiti y'e Bugiri. Mulimu ebitundu gy'ojja okusanga nga FDC ku palamenta yeti yakola bulungi ate ku local government neekola bulungi. Tugeza nga e Bugiri. E Bugiri FDC ebadde erinayo abakulembeze abaalondebwa nga tebawera 10. Olwaleero bali 3-4. Mugaseeko bakansala, bakiyamani ab'emiruka, bakiyamani ab'amagombolola. So kati olaba nga mulimu ebitundu ebyakola obulungi okusinga ku binaabwe. So tugenda kukuŋŋaanya information eno yonna egy'okubaganyizibwako ebirowoozo obukiiko bw'oku ntikko. Ekibiina kigamba nti kyakozesa omukisa guno okutegeka okulonda munda mu kibiina oluvannyuma lw'ebisanja by'abakulembeze okuggwako kyokka okulonda ne kutabeerawo omwaka oguwedde. Abanaalondebwa be bajja okwetaba mu ntabamiruka w'ekibiina anaabeerawo omwaka nga guggwako. Obukulembeze bwonna obw' FDC olwaleero nga nange yayogera nammwe akola ku by'empuliziganya mu FDC ekisanja kyaffe kyaggwako mwezi gwa July. Naye olw'okuba twalinawo embeera etatukkiriza eya COVID ate nga twolekedde na kulonda ne tuyitira mu mateeka agatukkiriza okwongezaayoko ekisanja. Omwogezi w'ekibiina Ibrahim Ssemujunganda tabadde na bigambo birungi era aby'ebyokwerinda abakwata abantu ensangi zino. Lwokuna abavubuka abaakwatibwa mu bitundu by'ekira eyasembyeyo kuteebwa bamuyita Ashraf Kasozi baamujja Kireka mu katale. Ebanga lyamazeeyo buli lunaku abamaje nga baba nga omuntu bwayitaddeko music okuwulira bo bateekako miranga gy'abantu baleetayo kunamba oba mukaaga ne bakuba ate nga bababisse ku maaso ne balaajana. FDC yeegasse kwabo abasaba olukalala lw'abantu abaakwatibwa lufulumizibwe. Museveni yagamba abamaje mufulumye list abamaje mugiwe polisi abo polisi baga tulinze maje n'amaje galinze Museveni. Ibanga bwe yeyongerayo naye abaana ne wenjogeya namwe abakyali embuya mu danjo niyo wansi mu go down jo wakubira emigo bakyaliyo. List eno ekitongole kya police kyafuna list yava mu CMI era ne tujiweereza eri minister owa ensonga ez'omunda. Fe wano wetuli tulina